Konedda. Kati muntu nulire lya tagenda yo manju. Ade na fudde fudde dabana. Owai. Omusajja nga ayina ebikoola bingi. Ate owai buli kyafuna alya yekka kati nulowooza. Omuntu otuka okulya wekka. Yo musajja alidde ebintu bingi. Tumukumemu naye ma. Banaye, nono kasooli gwe twaligenze ne tumenyako naye bagamba nnyini ye muwango. Tugendako tutya. Omusajja emmanju tavaayo. Kati mungeya eryatajja manju eno mulyoke mwasamyagamwa. Kuli. Okuba gwe gwafunye kyegulya. Mwabira kwa yungu genda. Mamake. Tumani na kumani. Nachi. Ugamba kwa isiwa ukanifungi nda kufinja. Nanyo mani. Bulichimuche mulifuna. Mulichindi yako mweka. Oli. Echimutute manju. Ye mukufu. Newe siwa ukaneko. Nenda kufinja. Tuyogira bocho na awi. Katibu na tuvako. Omani tubira wamu. Tuzi tukule bintu vya fefena. Katinga wachi. Utani kukwaka kutuwa wakona kubucho. Mbeera je mwili kundaga. Era ganti mwili kwe ya gali za mwome. Kava. Babidi. Sikuli mba. Nizeli ya sobe dina dama. Zenangu simanyi na chakola. Tavayo manju. Edi ya maduuzo gamba kangedene ye. Bana. Mwana. Kasoki maru kwe ya mwano. Nyete wandi kwa zebocho. Mwumu. Kame ye mwumu. Mkumema. Te wandi gineze wa nangi. Tumaze banga nga tulifena. Teka tuyega kutuleka. Neda. Agenze. Togenda. Fezo, action yo. Jalanze Gwe Lumu. Owa ingo weusi. Natero kitu kawa. Owaye ngowe wuse zegwa obera kumpi kuleba mbera omuleba musanya tugerwa tuga yeginze mbwa twaukanyeko sia mutumu wabya bulichimu chetuga tumu wabya bwabya kati ongoyo bwomulabo muwamba anasobola okwerabirira olaba nawo imiride okunze wesibera. Oli nebiunya.